ne timu yonna umu gwe bakoze kulabanga presidential candidate wafe nebe bamusiba nabo bati libwa mwebale nyo imukoze naye wawo nga tujaguza olumkulembeze wafe okutebwa tuine nyike ku mitima. It is the final channel B in the know. Olunaku olwaleero Bobi Wine ateredwa okuva e Nalufenya gy'abadde yasibibwa. Naye nga Bobi Wine bamutadde bamuvuze butereevu paka ewuwe e Magere. Babalina akakodyo ke bakoze bonna bonna balooya ttiimu ez'abamannamawulire zonna ezigendeddeko ezisinga zisibiddwayo mu kkooti paka oluvannyuma ebbanga. Nabo ne balyoka babata nga kibatayagala kukola procession yeyo Bobi Wine gyebadde esuubirwa okubeerawo. Bwe twogera Bobi Wine atuusedde ewaka ndowooza kati ebintu bino eby'okubeera nga tweraliikirira majje ebiki ndowooza byonna biwedde. Obuzibu bwava ku poliisi kwata Bobi Wine abantu ne banyiga ne beekalakaasa. Ndowooza kati bwe bamutadde Kampala ejja kudda mu nteeko okuyingira ekibuga oba kifuluma bubadde bunkenke bwennyini. Neka nkwe ku Bobi Wine nga ayogera nga bakamuta. Kubanga tuina abantu bangi abakyasibiddwa, tuina abantu bangi abatuusiddwako ebisago, ate n'okusingira ddala tuina abantu bangi mwatu abatiddwa gavumenti ya nakyemalira ya mwami Ntibuhaburwa nga batabana Uganda. Lwaki? Olw'okubanga baagala ono bukyagulanyi, olw'okubanga baagala nkyukakyuka. So ekikolwa kino eky'obutemu ekya gavumenti yaffe ekyabakulembeze baffe abalina atotukuuma ate nga be batutta tetugenda kukireka kibeere just bwe kityo. Era tujaba nga tubategeeza ng'ekibiina biki bye tugenda okukola okulaba nti abakoze ebikolwa bino eby'obumenyi bw'amateeka ku bannayuganda, abakoze effujjo ku bannayuganda bavunaanibwa nga bwe kirina okubeera. Let's now hear from our presidential candidate, the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. Thank you very much, Joel. Thank you very much, Council Segona. For starters, I want to extend appreciation to the team fighting tooth and nail to see that I get my now temporary freedom. While I'm out and while I'm happy that I can connect with friends and family, this is no happy day. We mourn the death of more than 29 innocent, more than 37, I've learned that more than 37 people were murdered in cold blood. I've learned that over 500 were arrested, many are nursing wounds, and indeed, many of them are still incarcerated. We condemn that. We were brutally arrested from Luka, tortured, pepper sprayed, beaten and incarcerated in Nalufenya. This was, in my opinion, meant to break our resolve. But I have news for you, Mr. Museveni, and all those that work to sustain your dictatorship. You cannot be broken. You can imprison our bodies, you can tear gas and pepper spray our bodies, but you cannot touch our souls. We are not going to stop fighting for a better Uganda. We continue to condole with the families of the brothers and sisters that have been murdered by this murderous regime. We stand with you. We shall address the nation tomorrow about the way forward. Otherwise, we are not giving up. We continue to seek for freedom, and we shall get our freedom. To the people of Uganda, do not give up. They cannot kill us all. We are not slaves. We are going to get our freedom, and that will be soon. Thank you. Mpozi mu Luganda, njagala okwebaza ttiimu yaffe, ttiimu y'abalooya baffe, ne banaffe abayimiriddewo, ne mmwe bannamawulire abafubye okutuusa amawulire ku bannayuganda mwenna mwenna. Newankubadde nze ne bannange babadde batusibye, tuteereddwa, olunaku lwaleero si lwa kujaguza. Tetusobola kujaguza nga tumanyi nga bwe ntegedde nti bannayuganda bannaffe abasukka 337 baatemuddwa nga tebalina musango, nga batemulwa abo abantu be tusasula okubakuuma. Tetusobola kujaguza nga bannayuganda abasukka 150 baakwatiddwa, bangi nnyo bakyali mu makomera. Tetusobola kujaguza ng'ensi eri bw'etyo. So newankubadde nfunye eddembe lyange akaseera kano, naye twongera obategeeza nti tetugenda kuwanika. Tetusobola kulemesebwa. Ekomera
pepper spray, tear gas, tebisobola tumala mmanyi kuyayanira Uganda iyo jitumanyi jetusanira jetumanyi jetujyo kufuna nyongero kutegeza mwa Museveni nabo abamukolera nti tetuli baduba mwe tetuli badubo entebe iyo jotudemu jokozesa okutemula bana Uganda jokozesa okulugunya bana Uganda entebe siyo entebe abana Uganda ate bagenda jikugobamu mu kiseera ekyamangu ddala onaku lwenkya tujja kuvayo tutegeza ensi ekigenda maaso naye njagala okwebaza bana Uganda bonna bonna abaaganye okubeera abaddu obubaka bwange gye muli nti tewali agenda bataasa okujjako mmwe kennyini n'ensonga teri kukyagulanya eka teri kufe opposition feka wabula buli munnayuganda ayagala enkyukakyuka buli munnayuganda ayagala okweyagalira mu nsi ye buli munnayuganda yagaana okubeera omuddu tukyali b'amaanyi ekkomera teritumaze mmanyi tetitugonzeza basobola okusiba emibiri gyaffe basobola okukubatya gaasi basobola n'ogitta naye tebasobola kukwata ku myoyo gyaffe mwe balenyo mwe balire ddala mukama abampeera omukisa ndowooza ne bwate era ateme Bali tuliye kwa president afurume wano. Stufu. The climate yetubadde tubagamba. Era olufurume. Bobi Wine n'omwogezi w'ekibiina NUP Joel Ssennyonyi kibiina ekyabanyinaffe baganda baffe banyaffe bataata abaafudde mpulira omuwendo gusukka ne mu 37 abantu abaafudde mu nnaku bbiri bannaye poliisi yabadde enkambwe ennyo n'amagye simanyi lwaki because Uganda poliisi oba military oba ki abadde tebatera kukozesa bukambwe webuti naye leero obukambwe bulinga obwasusse simanyi maybe yabawa intelligence yabawa nkyamu yabagamba ekintu kinene nnyo naye ng'ate simanyi siri wa intelligence so simanyi lwaki obukambwe babadde buyitirivu ndowooza kyekyo mwenna abali ku Final Channel Bobi Wine yakomyewo katulinde nti awadda mu campaign zize yongera okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project yabadde erina okutandika ku lw'omukaaga luno naye ndoza tujja tandika Sunday olw'okuba twabadde twetaaga time y'okugula ebintu naye nga obadde tosobola bigula katandike ku Sunday mujja kuba mufuna video zezo mu ngeri emu oba endala tugenda tandika ku Sunday Happy Faces Give a Smile Project wejja okutandika nenziramu okujukiza nti gwe naye naka video ng'oyagala okaweza no ku Final Channel ekintu kyangu nnyo ogenda ku namba eyo gy'olabawo wansi ya warid 0705880752 kwa uweleza ka video ko o ingire da Final Channel family njagala okwebaza Olivia okuve USA
mu project ataddemu emitwala abiri. Happy Faces Give a Smile project atwaddeyo emitwala abiri. Kati awo nno ne bafuuka abantu bana abako contributinga nga muno mwe muli Roda eyasookera ddala, mwe muli Penny, mwe muli Aisha Bate ne Olivia abantu bana nga bonna bayiyeewo omubiri olwa project eyo. Nabasuubiza nti mu December tulina okukola project eyo okwebaza abantu okutuwagira. Tuli 96 kati, 96 kitegeeza tubuzaayo enkumi ennyiezo tuzikube nazo tusobole okufuna award eyo nga Final Channel, era tuwongere n'okukola ebintu ebinene. It is the Final Channel B in the No. I'm Zanello and I'm out.